Solomon Kampala afudde nange gano nno gaakantuukako nga ngajja ku mitala gye tutera okufuna abantu abatuwa amawulire. Ebiseera ebisinga omuntu ng'abadde atera obbagamba ebintu ebituufu wakeera ku makya n'akola akantu konna kizibu nnyo iggwe okubuuka nti oba bino bya bulimba oba si bya bulimba mpaka ng'omaze kwerabirako. Mbadde nga ntambula kwe kuwulira akatambi ka mwana muwala Sheila Price ng'olwo nno abika Solomon. Era bw'atyo n'agamba nti maama Solo amukubidde essimu n'amutegeeza nti mutabani we Solo afudde naye gano mazima oba si mazima. Nze naawe yenze Sheila Adita gwe natanaba kubanga subscribinga ku YouTube channel yange obutambi we buti bugenda kubanga bukuyitako wabula ate gwe ya subscribinga bugenda kubanga bukutuukako bulungi. Jangu otwegatteko wano ku channel yaffe tusomesa tukola emikwano teekako n'okweyamba n'okwewa amagezi mu ngeri emu oba endala. Ky'ovola bato bagamba subscribinga kwata kade buli video yonna gye tuteekayo ekutuukeko bulungi. Ate era commentinga tumanye endowooza yo ku butambi nga we buti we bukola obutambi we buti. Commentinga tumanye entegera yo ku butambi nga we buti bwe tukola. Olunaku olwaleero tuli ku lutalo lwa Sheila Price teekako n'abo abaana abawagira the National Unity Platform nga nange mwendi. Sheila Price yakoze akatambi ng'agamba nti maama Solo amukubidde n'amutegeeza nti Solo afudde. Abantu abasinga kye balowooza nti ategeeza Solo owaffe Kampala. Ye bannange okufa tebakwegaana essaawa yonna omuntu asobola okufa nga tewali n'omu ategedde. Omuntu n'akera ku makya n'ava mu bulamu bw'ensi. Ngenda teeka yakatambi kaneeno tuwulirize Sheila Price ng'ayogera ate era tumale naffe tukomewo tuwe endowooza yaffe ku katambi kano. Bannaye tugenda kukola tutya bannaye maama Solo ava kunkubira agambye omwana we afudde. Bannaye bazadde bannange tugenda kukola tutya amawulire nga gazze bubi. Maama Solo agambye Solo afudde bannange. Mukama. Ako nno ke katambi akagambibwa okuba nti kaakolebwa mwana muwala Sheila Price ng'agamba nti maama Solo amukubiddeko ku ssimu n'amutegeeza nti nno Solo afudde. Katulowooze nti waliyo Solo omulala. Katukitwale nti waliyo Solo omulala ffe gwe tutamanyi. Ffe bulijjo tumanyi Solo ali omu mu nsi Solomon Kampala Kyagulanyi ffe gwe tumanyi. Ky'ova abantu bwe yakola akatambi ako abantu bamubuukira abantu bangi nnyo ne bamuvuma ebigambo ebitayisika mu kamwa bwe sitasobola na kwogera waneeno. Nga bwe mbyogera musobola okukwata ku matu ne mugamba eyo yonna Adita watuuseyo kibadde tekyetaagisa ate nga kituufu ebintu ebimu bibeera tebyetaagisa at all wabula olw'okuba nti munnange buli omu tawulira nga ffe bwe tuwulira abantu abamu bavaayo ne bayomba ne bagula entalo ku bantu abalala ne bawalana nga tebayina nansonga ffe nga bwe tuba tulowooza nti tebaba nansonga naye ebiseera ebisinga abantu abamu babeera n'ensonga. So wenkebedde katambi kaneeno bwe kantuuseeko ngenza okugendako mu bantu bonna ababaddeko kye boogera nga bavuma olinga gano olinga kiri olinga kino olinga guno olinga kano olinga kati nga boogera ebigambo ebinene byotasobola nakuyisa mu kamwa nga woba olina omwana omuto ng'alina essimu olina sooka gimuggyako igwe n'olaba akatambi ko ne kaggwayo. Wabula ng'ate era nze nga Sheila siri sure akatambi kano kaakolebwa ddi kubanga ngenzeeko ku mukutu gwa Sheila Price akatambi kano nga sikalaba. Tulowooze nti akatambi kano kaakolebwa ezimu ku zi computers ng'ennaku zino nti abaana abasinga betanidde nnyo okukozesa ebifaananyi by'abantu ne bakola AI. Ky'ova olaba luli omwana mulenzi unknown yavaayo n'agamba abantu bannange this act of dating us without us knowing mugenda tugobesa bamaama bewaka bagenda kudduka nga balowooza ebintu bituufu. Some of our women they don't know that AI do exist or they don't know how AI operates. Ate nga kituufu nti abaana abasinga bakola videos zino n'olowooza nti ekintu kituufu ne bakwata eddoboozi ne bakwata Adita ne bamwogeza
ebintu byatayogedde era otera nnyo okulaba n'omukulembeze w'eggwanga ng'ali mu kwogera ebintu ebitakwatagana naye abantu abamu ne babikkiririzaamu abalala ne babirekawo batyo abalala ne batandika okwekubira enduulu ne bagamba ye ekikyo kyekigenda mu maaso mu ggwanga naye ng'ebintu bye bakubirako enduulu ebiseera ebisinga nga n'okubeerayo tebiriyo at all so yeeyo AI awo wetuuse nze omutima guŋŋamba nti ayinza okuba AI oba sekyo nga waliyo solo omulala gwe bamutegezaako nti afudde olw'okuba nti ffe obwongo obwaffe bwalookinga nti solo ali omu kyova olaba tu feelinze so bad ne tutandika omu attackinga ne tutandika okumuvuma ne tutandika okwogera ebigambo bitakwatagana ne tutuuka n'okuvuma omubiri gwe nga bwe yakula in general ekintu kye ndaba nti ebiseera ebisinga kiswaza okera ku makya n'ovuma omuntu engeri nga gye yakula bannange nze mba ndabanga gwe wavumye Katonda simanyi oba nze ayogedde obubi oba nze atabitegeera naye mba ndabanga gwe wavumye Katonda nze kinnuma nnyo okera ku makya n'envuma ekintu omuntu kyayina mba ndaba ddala nga kuswala kw'amaanyi kuba gwe osobola okera ku makya nga weerabanga gwe yakula obulungi n'okera ku makya ng'ebyo byonna ebibadde bikuleetera okwewana nti gwe wakula bulungi Katonda bikuggyeko obadde oyina amaaso amanene oba otambula n'ogwa wansi akati ne kayingira mu liiso eriiso ne lifa ne balikuulamu obadde ogamba nti oyina ebbina eddene bw'okera ku makya n'ofuna ekirwadde ne kikuba ku ndiri eryo lyonna ebbina lye oba ogenda kutuddawo wokera ku makya n'otugamba nti gwe oyina ebbeere ojakera ku makya ebbeere lisebengere libeerenge omusipi ogenda kutugamba otya so ebiseera ebisinga nze mbasagala nnyo vuma muntu kikimuliko mba mbiraba sigamba nti mbeera sibiraba naye ebiseera ebisinga njagala nnyo omuntu ne muwa obudde obweyagalira mu ekyo kikyali nti ye akimanyi nti nno ayina ekizibu ekimu ku mubiri gwe muleke abeere bw'atyo si mulimu gwo nga gwe omuntu okwogera ku ekyo ekikyamu ekiri ku munno si mulimu gwo kubanga naawe tomanyi otya we wakula ebiseera ebisinga oyinza okwetwala nga gwe yakula obulungi ate ffe ne tutandika okulaba nga gwe yakula omuntu eyakula obubi mu mawanga agasinga ng'Abachina ffe zino effiga ezaffe ze tulina amabina amanene agatambula gasagala bwe gati ebitumbwe biki ate gwe obeera omubi asembayo bo baagala omuntu ng'ali totally skin tayinamu yadde savuna eri mu mubiri omuntu nga ne wamufuwa bufuyeefu agweri oyo nno gwe bavaliwinga ng'omuntu omulungi kati ate ebyo ebinyamanyama ffe bye tulina ebisavusavu agabeera agayiika ne tubeera n'aganyama eno agakuddekudde embuto eziyiise ne zibinduka simanya bakayita pooshi simanya ago bimugaba bye tulina ebinyamanyama ebiyiika biselelite eyo yo bakulabira ddala ng'omuntu ali shabi omuntu omubi atasaana nakubeera mu bantu era basiba bagamba go work on yourself kyobulaba abantu aba basinga aba Asians aba Korea aba Japan aba China aba Taiwan baagala nnyo okubeera ku surgeries era abasinga bonna bakola surgeries nga babanuunamu amasavu babakola emibiri gyabwe n'abeera nga mutini bwati kwaje bamanyi nti eyo ye true definition of beauty gwe wenna nkusaba alabye akatambi kano twesange mu comment section imbaagala nnyo